بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته omulabye omulungi wa Salam TV nate twagala okwaniriza mu programu yaffe eno empisa tukwebaza okwekumira ku lutimbe luno nga toluvaako ne tugamba nti bingi nnyo nga bwegyobiraba bibeerako ebizimba ebikubuulirira ebikuwa ensimbi n'ebirala bingi n'olw'ensonga etukubiriza nti tova ku lutimbe luno Salam TV ate buli lw'olaba mwana wattu gw'oba wa mukisa nti ate toviiramu awo obaako ne kyoyiga obaako ne kyogera nakyo n'osobola okutambuza obulamu nga butambula bulungi amannya nze muzzukula Kasujja Kalungi Yahya Musafa program Empisa nga bulijjo tutenda maaso n'okutunulira ebyafaayo na biki byetujjamu nate tubeera ne mukadde waffe Sheikh Mahmud Kibaate tutunulira empisa njala kujjukizaako bujjukiza nti bwetwakoma omulundi guli twali tulabye nga empisa ezaali nabbi nga bamuteekateeka okubeera nabbi so nga ate twali tumaze okuyingira mu katundu kaffe akaali kalaga obwannabbi na biki byetugenda okubanga tufunamu mu studio mwali era njagala okumwaniriza sebo tukwanirize mani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wabaad abooluganda mwenna assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatu bulijjo tukubiriza bukubiriza abantu kubeera nga mufaayo okuyiga n'okusoma naddala ku mpewo ng'eno ya Salam TV etuyamba okumanya ebitukwatako obusiraamu bwaffe ng'omwanjizi wakyogedde insha allahu taala sebo nate twagala okuddayo ku lugendo lwaffe olutunula ebyafaayo nabiki byetuyigamu naddala mukuzeemu mu mpisa wetwakoma omala otuyingizaako obwannabbi kituufu twali tuyingidde mu bwannabbi era nzijukira bulungi nti ku mulungi gwe twakoma twalambika omuntu nti obwannabbi bwakoma era twalambika abantu nti obwannabbi Katonda yabuwa omuntu era amuwa n'ebimutukuza n'ebibulaga byonna ku mulundi guno twagala tusome entandika y'obwannabbi naye nga tetunaba kubutuukako twagala tumanye nti binebine byetwogera bye Makka tetwogera byewala bye Madina tujja bituukako tukyali Makka nabbi gye yazaalibwa nabbi gye yawasiza nabbi gye yakulira nabbi gye yalundira embuzi nabbi gye yakolera byonna byetwayogerako wabula omulembe guno ogw'e Makka nga nabbi agenda okufuna obwannabbi Allah yaguwa ekitiibwa kinene nnyo mu bwannabbi buno tujja bwawulamu emiteeko ebiri tujja kwawulamu obwannabbi obw'emyaka 13 gye tuyita ahadul makki endagaano y'e Makka oba ebbanga ly'e Makka n'emyaka emirala 10 egijjudde gye tuyita al ahadul madani oba embeera z'e Madiina amakulu nabbi yatambuza obwannabbi bwe emyaka nga 23 13 gy'e Makka 10 gy'e Madiina obwannabbi bwe bwatambulira mu myaka 23 ekyokubiri tugenda kubeera nga tutunula mu mbeera eyo engeri gye yakolamu da'wa nabbi sallallahu alaihi wasallama buli mutendera nti nabbi yakola da'wa ate mu ngeri ya mirundi esatu ad-da'watu as-sirriya eyagikolera emyaka esatu eyekyama eyo nno da'wa nkulu nnyo mu da'wa zonna eyo gye mujogere neyammwe yo eyenkiiko yegye muyita robbing ogenda robbinga oli nomatiza ng'ofunyewo abantu bogenda okukola nabo olwo oba ononya abawagizi obwagizi obwo bukulu nnyo ononya abakusemba obeerewo kyogenda okuvaayo ng'olina at least abayimirira naawe abayimirira naawe kati da'wa ey'okubiri ya i'lan eyo eba ya bigambo oluusi n'ebikolwa olwo ya lwatu eno tujja gisomako tujja kusomaku ebyo byombiriri biri mu Makka da'wa ey'olwatu n'ey'ekyama eziri mu Makka kati niwabeerawo da'wa endala egenda okubeera ebweru wa Makka olwo nga tufulumye Makka olwo tulwe n'okulaba ddala obusiraamu bwatuuka butya Uganda bwatuuka butya Kenya bwatuuka butya waje bwatuuka yonna nolwekyo emitendera egyo abooluganda gye tugenda okuyitamu nabbi weafunira obwannabbi bwe naye nno kati twagala kulaba nabbi sallallahu alayhi wa sallam yaafuna atya obwannabbi alyoke akola ebiri bye tugambye nga bulijjo mu butonde omuntu bw'akula alina by'agenda yeesamba
kati wano wanabbi aze akuza ati ali myaka mika nabbi sallallahu alayhi wasallam tukana mtu kako okay omuntu wakula inabi jirijo ne myaka jinabiri mwetano jetwalabye asatu mwetano ali mu bufumbo ali mu kusubula ali mu kukola mukozi ne yakuze lama qaraba al-40 biyaweze biyasemerere myaka 40 yatandika okubako byagala okwetegereza bingi era emyaka ejana bajiita sana shafaka wal aql yatandika okubona emyaka ja kusasira na kutegeera omuntu atandika okusa era kyovola ba omuntu yenamunsi bwaweze emyaka 40 nasigala nga ategeera ngo emyaka 15-20 abake kikyamu ngaweze sana noweze emyaka 40 nosigala ngo otegeera mu myaka ja 15-20 obake kikyamu ekyo ntero kigamba abatabuligi nti mu abatabuligi abakuzeemu abalina emyaka 40 toddayo kwenyumya ko nti ffenga abavubuka ukyali muvubuka akigwe era bw'otandika ebyo ffenga abavubuka ogenda kukola ebyo abavubuka emyaka 18-20 wali badde owabula bawabule ti abange emyaka egyo nagirimu ensobi ze mwakola ensobi ze mukola nazigwamuuko naye obumanyirivu bw'emyaka bwanzijayo n'etuuka eno eyo nsobi otegeeza abasiraamu lwaki nkiteeside ku batabuligi nesitegeeza abasiraamu bonna abasajja abakulu abakuze kuba batabuligi bebeyita abavubuka fetweita abavubuka kale kanga fetweita abavubuka nekati nze nkuze sikyali muvubuka nze nkuze sikyali muvubuka bannange naye bw'okula emyaka egyo olina byoboyagala okwetegereza era olina byoboyagala okusaasira n'otunulira ku baana bo n'abantu abali wansi kati nabwe yakuviza emyaka egyo yatandika okufuna emyaka gy'okutegeera ekyo ntera nnyo kigamba abantu bw'osanga ng'omuntu nga afunye obuvunaanyizibwa nga tanaweza myaka 40 omwegenderezanga nnyo sa ate bw'osangango emyaka 40 nga afunye obuvunaanyizibwa nga tabutwala nga buvunaanyizibwa ye omwekengera nga bwekengezi olio kimwegenderezesa nti emyaka egyo gy'amaanyi gikola buli kimu kyonna mu kusalawo nga bw'alabye mu busobozi bwe ono ky'ova omwekengeera ng'agaanye okukola ebijja mu myaka gye aba takyali wa buvunaanyizibwa ekyokubiri bw'osanga ng'omuntu nga mugagga nga tannaweza myaka 40 omwegenderezanga bintu byakyuka sibu nga tannaweza myaka 40 omwegenderezanga nnyo olina okumanya yazifunya atya so era bw'omusanganga ng'alina emyaka 40 n'okudda waggulu nga talina nteekateeka ya bintu byakugaggawala naye omwekengeeranga kati egyo emyaka gitandika okulaga nti otandise okubeera omuntu atuuludde ateeseteese tewakyali kikuguza mmotoka ya luggi lumu nga nzigule waggulu ku egyo emyaka okujja ng'olina ekinene nnyo ky'onoonya ana gweyo gitwala ku buko onootwala kaani ku buko ng'otwala emmotoka ya luggi lumu egudde waggulu yonnayonayona egenda ewogganira ekkubo omuntu w'emyaka 40 oteekwa okuba nga weegenderezebwa olw'ensonga nti oba muntu ayeebuzibwako oba muntu awa ebirowoozo oba muntu mu famire gwe batunuulira oba muntu asobola okulembera banno kakati nabbi ekyo ne kyekyaliwo allah yamwagaza ekyaddirira nabbi saa sallama yatandika okweyawula ku bantu si kubaawukanako nti abaddukako naye yeyawula atuule afune ebirowoozo ekyo gwe kyekikuwezesaana ova mu kibuga ku saawa 11 noddayo eka nga wavangamu ku 8 ogwekiro ngenzeka weigundi alwa nti yazeeyo ddeewo yakaddeye owulira era gye bakutwala eri mu bukadde gyojya tiakyabiraba olwo gyemyaka egireka tv we wagitadde mu stesheni emu wogyagala olina byokola ki byoyagalawo byebiteeka rediyo byebitandika okukayanya n'abaana ti kambagule rediyo yaabwe nange mbeere neyange kuba temukyakwatagana
Miaka jawu kanyi. Miaka jawu kanyi mbimuagara. Bana miaka jana. Mikulu nyoro ya songa yisonga. Lachi njirudeko. Miaka ana. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awezeze miaka ana. Atani kukwa galo kwete gerize bintu. Lwachi chino chiriwe chiti. Lwachi chino chajia. Yeya ula kubantu. Ila gari jabali nur. Alivosema bigali hira. Yagena kulusozi baruita jabali nur. Lwali mwe mpuku. Nabira komu nasirikiriromu. Nyeza bagene Makka barutuka ko. Barutuka ko. Era olusozi olo zilinga mayiro 2 okuve Makka. Era olusozi olo rusozi rulungi nyo ruwanvu naye empuku yalwo mu buwanvu eina emikono gyo giringa ena. Jigatte ena mu buwanvu gende eri bweti. Emikono ngena ngegende eri bweti. Kakati ate mu bugazi gulingo mukono gumune ekitundu. Guno nomala mu bugazi. Nabi yagena nga nabiriyo. Ninge kimubezaayo. Alowooza. Yebuuza. Eseera gawa. Kiki ekiri mu nsi. Obwongo. Bulowooza ebyokukola. Sallallahu alayhi wa sallam. Era bwamala okubeera mu bbanga eryo mu mpuku. Gwali mwezi gwa Ramadhan. Nabeeramu. Ebiseera bye ebisinga obungi yabeerangamu ng'asinza Katonda. Yali asinza ki? Era asinza biki? Yalinga kujukira nti ekigambo kusinza amurun mafuturun fi kulubi nansi. Chintu Katonda yakiteeka mutima gw'abantu. Gwo muntu agani kan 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 kan. Ogamba kiringa bw'olaba omukyala. Omukyala kafaanana atya ekigambo kufugwa akirina mu bwongo bwe. Ate. Yensonga lwaki ne waba ne sente zifaanana zitya anoonya omusajja gw'anaabira ne yafuna amufuga. Aba anoonya bwe yakufuga baganda. Ii. Anoonya bulamu. Ati obulamu ani abufuga obwo? Musajja. Anoja kufuga oba yagala oba tayagala. Alina okuwera ni anoja yana amufuga. Kakati n'okusinza bwe kuli. Ne bw'obeera ng'ofaanana otya. Ekigambo Mungu kyateeka mu mutima gwo kusinza. Nga tetufuddeyo osinza ki? Nyo olina okusinza. Kati Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yatandika okubeera nga naye asinza Katonda we. Kusinza ya majajabe. Na yati ya kumanga kusinza huko. Watafikiri fima haula. Alooza bichie bili mumbere yu. Na hindara bine. Bien sinza bichi. Bine biendi kuyo wanukati chichi. Ani ya leta nseno. Eh? Ani ya leta. E mitiji no. Mitiji no jajia wajitia. Bano bakatonda baba tata. Bano baso mulo kuteka womu tine gubeira wo. Nebamana ne wakubajamu Katonda. Inga tuli dente ndezi no neka tuonda wafono gwe tulia. Lwachi tumulia. Echo no nacho. Ala akilu salim. Fil jismi salimi. Amageza amaramu. Galina kubela mubili mulamu. Bulilosa nganga amagezi go gaganyo kutegiri. Ibi intubi ya Katonda. Umubili go gwe tegirizi. Guinzo kwa ngagulike chizibu. Katina biwa malokta niko kula uoze ibi intubi enyo. Alimu mpuko mwasiri ikirizi. Tata jina chakola. Wahuwa gairu mutumaini. Simu teme nkevu. Kwewe biyariko menamu nzikiriza. Akida jariko. Simu teme kante nzikiriza. Wadde jensi nzamu na imu. Sijitegera bulungi. Echo nno. Tishari cha nabiyeka. Yali tadbiri ya Allah subhanahu wa ta'ala fi uzlatihi. Kunteka teka ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Okubela nga nabiye ya ula. Ave wanu ye ya ule. Nze nga chari mtu nga wenda wagawe na liso ma P7. Manjifu ya tasuko kukula P7 yolu warabu. Wa. Ebu gerere. Kama ngama mu Uganda yona. Ebu zemini ya P7 yolu warabu ebitu uruwa. Seka Salimu Seba gara. Hachari mula muwari. Salimu Seba katari uweze. Iyali akuli ya Office Education ni Supreme Council. Uyuma wali ya uansawa utono tono wali kwa utegula. Babu jia wakati. Iyateka teke vigeze ebi. Na yeba tutu kukule vigezo. Natubuza yono ze myezi ngei bili. Natolo kawaka. Udawa. Nengenda kusomere nsotoka. Nali nsula nsimeyo. Nengenda kusomere nsotoka. Mochisuro. Weteke kere vibuzo. Neteke kere vibuzo. Gwachima ina vikola bulu unji. Echitoja kuchima nyanyo kubanga sija cheyo gila konyo. Nena vikola bulu unji kubanga. Ina netura kwa sheke ya funa. Yetuwa yetu mbuzo. Sala msasi. Ne, rekodi si jeziri. Rekodi si jeziri. Ne, neteke kire vibuzo hivyo. Natolo keika,
naline munanga bamitanga Muhammad Nsubuga netugena ntusulanga ne swali ekigundu yo munabugerere eh hi ono wange munabugerere oyo munabugerere uwo eh nitura kachenja kaddemu uzla neyaula ere ekyo lwalero mu abazadde abali wano kye kikujisa omwana wake uwo nomutwala mu kisulo omwawuli kumbera ya waka agende kumbera yokusoma kyekikulabisa omwana wa akuze n'omugambo ntajja kutula waka katika mwawule ku mbeera y'ewaka tambula ng'ogende ku ssomero ebyo nebyo bitegeeza oteekateeka omuntu kati neno yali nteekateeka ya Allah nti nabbi ono kamwawule ku bantu bano asobole okubeera nga yankatu an shawaghili l ardi ayawukane n'entawana z'ebyensi bino n'abantu be asooka abiveeko n'ebirowoozo by'abantu ebinyinyi ebigenda okumutawaanya tawaanya atandika okulowooza Katonda yekka bwanaamala okulowooza ennyo ojja kulaba kankubuulire tosobola kuwa baana be mutudde nabawo bakole enamba ya mathematics ne bagikola bulungi nga baliwo bawoggana gwe bawe ennamba eyo obaawule batule buli omu ajja kutuula alowooze formula kiti tukikola tutya ticha yatugamba ki kuba omwawudde obwongo bonna kati bukuŋŋaanidde ku nsonga eyo kwe buli ne bwatyo nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mungu amwawula obwongo bonna bukuŋŋaanidde kunoonya Katonda we agamba wadde ensinza naye ebintu byensinza Allah subhanahu wa ta'ala ekyo nno yakimumazaamu ebbanga kumpi lya myaka nga esatu tulagambye nti lamma qaraba yali asemberedde myaka ana n'emyaka gina esatu yurajiu lghaara agenda mu mpuku eyo agenda yeyawudde ku bantu asirikiridde alowooza emyaka egi eyo naye bagiyita pulaning olwabamagadi obusiraamu tebulina pulaning kikifu obusiraamu obusinga okubeera ne pulaning kakati wamala ogenda eyo Allah amaze omuwa pulaning embeera esirikiridde agenze mu mpuku ebintu bitambudde nga bwe biri ekyaddirira lumu aba ali mu mpuku ne wajja omusajja ye gwatamanya eyo nno ngalo amaze okuweza ddala emyaka makumi aga nabye mala okuweza emyaka makumi ana kash ne wajja Jibuliru n'ayingira mu mpuku bw'ayingira mu mpuku naye nga tanaba kuyingira mu mpuku sinaba kuleeta Jibuliru mu mpuku tusooke tufune bino ti nabbi sallallahu alaihi wasallam yatandika okufuna obubonero bw'obwannabbi yalinga mu mpuku yalinga atambula mu makka n'awulira ejjinja nga limutolera salaamu assalaamu alaika ya Muhammad nagamba kiki kino ejjinja neryogera oluusi yalotanga ebirooto ne bituukirira ebyo byonna bijja biraga nti wandibaawo embeera ey'enjawulo era tiyalabanga kigambo kyonna okujja ng'oluusi enkeera ku makyensonga agiraba kati obubonero bwakola wajjanga bumulaga obwannabbi nti obaoliawo ajja kubeera nabbi yennyini ddala ddala era ekyaddirira endoota ezo nga ziwedde n'embeera yonna wewajjira omusajja yali amulabanga omusajja Jibuliru alaihi salatu wassalaamu gwe tuyita malayika Jibuliru awo engeri eyo jazze malayika mala okunya ku lwendo lw'amazzi bulungi atulaba ali ku Salamu TV nate tukyagenda mu maaso ne programu yaffe eno empisa nine Sheikh Kibaate katuwumulemu katono nnyo tufune obubaka buno n'oluvannyuma tugenda kubanga tudda tulabe omusajja bye yajja mu mpuku kyekyaliwo tovaawo.